afunye obuzibu mu ggwanga muno. Kyalo kya Ddondo kyabadde kyati. Video ya Lil Pazo oluvannyuma lw'okufaanana buli kintu. Buli omu amufaananya gw'ayagala. Lil Pazo naye akooye. Alinga abeere nakawuka ate nayitira ku kyebusaaba. Lil Pazo agamba yakwata emitwalo 80 n'agiwa makeup artist. Yagiwa epasi. Okusobola okumukola. Omwana yagamba empala gyo oyina n'epasi. Okusobola okumukola ekyo kyebasobola ne baya kyemulaba ekyo. Tulanga akatulume. You know I'm not getting used to how he looks. Gyali emitwalo 80 beddu. Kakati agamba luno lwegumu ku mipango egy'okumukakkanya. Okumufuula ekisekererwa. Sima bamukola n'ekisige. Ndabanga ekisige ekikwafu. Okumujolonga nti saa zino oyina kumutambuliza eri mu IKM using foot. Bwatyo n'adduka ewoofiisa ye. Kati ate yerwanako kibwatyo bwafaanana. Ayagala lifandi. Teri agenda muwa rifandi. Banne babakolako bafaanana nga ye. Tima eryakolebwa ku ye. Ngenda wolereza eyamukolako. So Pazo yalabiddwako ku poliisi ya Uganda naye era. Ate bambi erina okuwulira. Omusirikale naye yafudde enseko ne waabanzi. Ndowooza atunulidde ali mu kafaananyi n'atulira n'amuloopera. Nga jasi oli yaliko kafufu naye nga be bamu. Uganda eno. So otuwe Pazo ne maama. Wano lwe bali bagenda omukolamu. Bless with the ghetto youth arise. Who jaja bless no manikas. Who jaja bless no manikas. Who jaja bali mukukuba video yange ya who jaja bless mbo nafaananya enkima. Nafaananye using foot. Nafaananye senga kitone era nva kibuye. Mba wabidde mbaguddeko omusango. Musango ki? Impersonation, defamation and tarnishing my image. Ensingo ya bula. Amato maddugavu. Ensiyo na apane bade nakava kunyonyi batandikiddewo okunjereka ku kisaawe entebera. Namuwe emitwalo 80 kube makeup yankuba kopagalo nfaanana nga akanyonyi. N'obukowekowe bwonna nze kumuwaabira njagala muwaabidde defamation, impersonation, tarnishing my image emisango 3. Kopagalo wena wafaananye bulala nga akamenke. Sijja kulimba nfaanana kubanga omuntu yenna wa ssente zange tosobola kunfaananya nga akanyonyi. Akomyewo ssente zange ensi yonna afaananye nga akanyonyi. Mbawaabidde. Oba wabidde musango. Kubanga nfunye obuzibu. Defamation kwegezaako omuntu okumuteeka mu kifaananyi kyatakola ki? Baguyita we. Omanyi mu poliisi manyiyo omusango gumu. Obtaining money by false pretense. Okulya ssente mu lukujju. Ujaja bless no manikas. Ujaja bless no manikas. Ujaja bless no manikas. Yo, wagwa amanyi. No impersonation mutuufu. Oli yamulimba ati makeup artist. Okweyita kyotali. Ne defamation. Ke kutambuza ebigambo. Omusawa mugambe omusirikale. Tokamaze nagubuza divorce. Omusango kyogwati. Okutuula mu Uganda kugenda bba kutono. Naye kubuulire. Yoyo yeggwe. Lil Pazo yeggwe yoyo. Ayinza omaliza nga afiiridde mu firimu ze. Bannaye nga tunagenda mu byalumbe. Gwe atava gwe socialite. Byebe impersonation. Ono omwala ya Amitani. Bannaye nga Amito Mitra yakoze omukolo.